Okutandikira mu ssaza Kyaddondo wabaddewo obunkenke ku ssomero erya mirembe eziramiki secondary mu bitundu by'eggangu Masajja abavubuka babadde babagalidde ebiso bwe balumbye essomero lino n'ekigendererwa ekitannategeerekeka mu kiro ekikeesezza olwaleero. Abayizi abalenzi mu ssomero lino ababadde bakyali ebweru w'essomero be bagudde ku bavubuka bano era bakubaganya ebikonde okukakkana ng'abayizi ab'essomero lino bakutteko abavubuka babiri ababadde n'emyambe. Abakulira essomero lino mu bwangu bakubidde poliisi y'ekibiri, abasirikale ne batuuka mu bwangu ne bakwata abamu ku bavubuka ababadde balumbye essomero lino. Abayizi abasanze abazibu bano bagamba nti embeera tebadde nnyangu yadde n'akatono. Amanya nze wa Sharif ku mirembe ezira mixina secondary school. Tubadde tuba kusala, tuli mu birthday kubawadde omukwano gwa final birthday. Tubadde aba abalinzi abayimiridde ku gate bagamba twagala kuyingira. Twatalekano nyenya gate. Wadde n'obwambi kuba omwaje yakambe n'akasoka kasikawe wati mu nsawo. Okuyingira wano. Lukaseyo mu nsawo wadde wadamu kutte. Nasoka mfumita wati akambe omulala ayagadde omusala. Kati olumaze n'akasula munno lukabasadduse buddusi. Ne tukwataka ababiri wadde ndikwadde tukutte ng'ayingidde n'abuuka ekisenge nadde weyo naloka. Abavubuka abakwatiddwa bagamba nti babadde banonya engatto z'abayizi kwefunira muko ku nsimbi. Tuze wano leero mwenna muza abantu bameka bana bokka omu yenze omulala y'ono mukono lwaki abala badduse anti era abatali babakozi babikolo badde nze bankubye ng'omubbi ng'era wondaba tobadde mubbi siri mubbi poze yange kwe nasomera wanje poze yange kwe nasomera lyokka yasomeranga wano yasomerangaonga wajja ekibatala ekyo nagendangayo nzenganze nzenganze nagendangayo mbuuza lyakyazanga wagenye ekyo wasomera waliitaani Masajja SS ndiri kundi kutamadi oyina emyaka edo n'emyaka 17 ate ineta okufulumba essomero lino kigendererwa kyakiba muganda wange si mutima mubi Ronald Semuoya omusomesa ku ssomero lino agambye nti guno sigwe mulundi ogusoose okulumbibwa abantu ab'ekikula kino. Ngandi musomesa wano ku mulembe eziramika era klasi ya wasinia fo nga nsigaddewo mu luwumula ng'abaana abasinia fo betusigazizaako ne tuwulirako abaana nga batulumbye ku geeti awo mbu baagala kuba ssomero kuyingira ate nga si gwe gusooka gwe gw'okubiri ne bajja ne bagamba baagala engatto nange okubeerawo ne ŋŋamba ndina amagye gange mu nnyumba abalenzi ne mbagamba mujje ne tubataayiza ne tuyitira wansi abala ne bayitira ku main gate ne tukwatako be tukutteko abala ne badduka. Mu ssaza Buddu bannakibiina kya Nuupu mu tawuni kansa ey'ekyamuliibwa mu disitulikiti y'e Kalungu bavudde mu mbeera ne batabukira omu ku banene mu Nuupu mu kitundu ekyo eyaweereddwa akagaali kamaanyi ga kifuba okuva mu kibiina ky'NRM nga balumiriza nti kaakano atandise okwogeza ebirimi. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffalu y'alina ebikirawo. Ateereddwa akakazito ye Yiga Paulo ono nga ye ssentebe wa National Unity Platform ku kyalo ky'ekiwunga mu tawuni kansa ey'ekyamuliibwa ono aba Nuupu okumutabukira kiddiridde abakulu mu NRM okumuwa akagaali kamaanyi ga kifuba nga kati aba Nuupu mu kitundu kino bagamba nti ssentebe waabwe ono Yiga Paulo olulimi lwakyuse dda era kino kitabudde aba Nuupu mu Kalungu West ne bamwambalira. Omwogezi wa Nuupu mu kitundu kino ekya Kalungu West Wasajja Godfrey ategeezezza nti Yiga Paulo gwe babadde bate setese okusimbawo avuganye ku kifo kya ssentebe w'ekyalo kino eky'ekiwunga mu kulonda okwo okunajja kyokka nti ono oluvannyuma lw'okubalyamu olukwe bagenda kumunaabira mu maaso. Wasajja Godfrey agambye nti bagenda kuddamu nga bo abakulembeze ba Nuupu okwekenneenya abakulembeze baabwe n'agamba nti bangi ku bantu ababeerimbikamu ne balowooza nti b'opozisoni kyokka nti nga babaliira munda muli. Wasajja Godfrey yennyamidde olwa Yiga Paulo ssentebe wa Nuupu ku kyalo kino eky'ekiwunga tengulwa nafuna akagaali okuva mu NRM kubiriza banna NUP mu Kalungu yonna Kalungu district twetegereza abantu betulina ku byalo bakansala bayita mu kutiki NUP inego twawe ekifunga atabadde mu loko gavumenti bwaba we NUP tumwetegereze kuba abantu batandise okulya mu olukwe Yiga Paulo twali tumusuubira kyagenda kwesimba okutiki NUP ku kyalo ky'ekiwunga era ati bw'atandika okukola ebyo okugenda n'agujubana n'akagaali.
wabula yiga Paulo mukogera ko ne radio yo bujjaja kavumbeza mikutu ategezeza anti kitufu akagali yakafunya okuva mu NRM chokanti abakulu mu NRM ekalungu sibe bamuwadde akagali kano nagamba nti waliwo omunene mu NRM mu bitundu ebyo bukomansimbi eyamuwadde akagali kano yiga Paulo agamba nti abadde mu mbeera mbi ng'ebintu byamutabukako nagamba nti akagali kano kagenda kumuyambako okukola emirimo gye choka ona ategezeza nti ye mwetegefu okusigala mu nupu singa abakulu mu kibiina kino ekya nupu bakwata akakadde k'ensimbi kamu ne bakamuwa yetereze kakensonga poto kwezi nenda kakari konka ina ilaze ni mwete futefu mupo wama gamati bawosa wampe sende zo tubeko kubana genkoye vikere njagala kugula kapichika mitualo kwa 1 million ya sende nkakate nsonga poto kwezi chama zima kakari nkalinda wana mawila kachimiraka mazi katibwewe bana amanyake umusaja bada kolo umurimo neze nkoye vintu vya amalusu sija tisokula tigende lako kuruwa CBS radio yobu jajam nsobu gamuzafaru ekalungu mubudu nga tukyali musaza Buddu abakulira amasomero ga government mu district ye Bukomansimbi balajanidde government nabe batere ebyuma ebya computer masomero gaabwe kibayambeko okubangula abayizi n'okwefulumiza ebigezo eby'okugezesa abasomi omusasi wa fence Mubala Kasebufu Junior yalina ebisingawo bakulembeddwa amakulira essomero lya government lya St Mary's Primary School ekisojo mu kibinge nga ina matovulozi ku mukolo ogw'okusondera ko sente essomero eryo diefunireyo na liyo computer agambi ntijiku asennaku abayizi banji masomero ga government na dala mubialo bamalako primary nga computer baulira mpulire era ategezeza tinaba somesa baka lubirizi wokole emirimu ejani kole dua ebyuma bikali magezi gamba ngo kufulumia wamuno kube ebigezo ebyo kugezesa abayizi babwe ombaka wabukomansimbi sausi mparlament Geoffrey Kayemba Solo abadukiride n'ensimbi emitwala 5 jibayambeko ku nsonga eyo Kayemba Solo sentezo azitise kansala wa kibinge nsubuga Mike bwatyo nasaba bakulembeze banne okwatira wamu okutumbula ebyenjigiriza sentebe wa kibinge bwanikaddewo ye ajukiza gavumenti ku kyokuzimba ennyumba z'abasomesa ku masomero ku la CBS FM eyobujjajja Nantasingwa Mupalaka Sebufu Junior ndibu Bukomansimbi. Era musaza Buddu ekerezi ya katolike Masaka eronze muna maulire Antonio Kaliango. Abere memba kuluchiko ulfuzi olosumero lia senti ya mani sekendwe Rwankoni. Elimulioke lia sekendwe lili mugombola Rwankoni mu district ye chotera. Ekitongole cha kerezi ye chebi enjigiriza. Ngachiri bumuno bukulembeze wa district ye chotera. Era bakakasiza Father Edward Kaunde okuva mu kigo ky'ebigada nganyini ntebe wa bodi esumero linerea senti ya mani sekendwe Rwankoni. Ngona zembigere vya Father Joseph Kasangachi ya umudu uluvanyuma lwe kisanja che okugwako abalala abalonde dwae munda maulire ona Antonio Kaliango nga mchise we gombola Rwanko ni kuluchiko la district ya HOTELA sako Charles Chirumira abala ehali yeti nankabirwa gatu dunangonzi Charles Katabalua ne Francis Dungu nyine ntebe wa bodi omujja saiba memba kuluchiko luno ntinga baga lokutwa lesomero lino mu maaso n'okulaba nga likulaakulana bewala okulifuula eri ebyenfuna Ye munnamawulire Antonio Kalyanga agambye nti bagenda okusaako ennyesira by'ebyenjigiriza ebyakosebwa ennyo ekirwadde Lumiima Mawuggwe abazadde ne batazza abaana ku masomero balabe nga babakunga n'okubabuulira ebirungi ebiri mu kusomesa abaana agambye nti n'abaana nabo abaafuna okusoomoozebwa bagenda kulaba nga boogera nabo wamu n'okubabudaabuda bafube n'okulaba ng'ebintu ebyo naddala ebizimbe ebitabo n'ebirala ebikozesebwa mu masomero nga the government biyetekeddwa okubawanga ebibawa.
Obuvunaanyizibwa obutuweredde bunene naye tweyama nti tujja butuukiza. Okusookera ddala tujjidde mu kaseera ng'ebyenjigiriza byasoomoozebwa nnyo ekirwadde kya COVID-19. Abazadde bangi tebazzaayo baana baabwe olw'abamu okufuna ebizibu ebitali bimu eyo mu byalo gye baali. So obuvunaanyizibwa bwe tugenda okutandikirako kwe kulaba nga tukunga abazadde okulaba nga bakomyawo abaana mu masomero bonna bagweyo babe nga bajja basome, kubanga abasomesa n'abakulembera essomero lino tuli beetegefu okwatagana okubudaabuda abaana bano ababafuna okusoomoozebwa. So tukubiriza abazadde okulabanga basitula omutima ogw'okuweerera, kubanga wano mu kitundu kya fashion ekya Central abazadde babadde badiridde nnyo. So tugenda kusimba nnyo essira ku kitundu ekyo okulabanga abazadde beenyigiramu. Father Joseph Kasanga kyabadde nnyini ntebe wa boodi eno asabye ababadidde mu bigere essira baliteeke nnyo ku kutumbula ebyenjigiriza n'okuzza empisa mu baana n'abasomesa, naddala mu kiseera kino nga Lumiima Maugwe yaleeta enkyukakyuka nnyingi mu ndowooza z'abayizi. Musaza Busiro Ssaabasumba owessaza ly'Ekereziya Katolika ekkulu ery'e Kampala kitaffe Paulo Ssemwogerere ayaniriziddwa mu butongole mu maka g'abakadde b'enkumba mu bitundu by'Entebbe era bayimbye ekitambiro kya Misa okusiima ekkulu ery'obwa Ssaabasumba lye yatuukako. Omusasi waffe Kakooza George William y'alina ebikira ku bino. Libadde ssanyu jjereere ku kyalo Nkumba Central mu tawuni kansa ye Katabi mu bitundu bino eby'Entebbe ku mukolo ogw'okwebaza Katonda n'okwaniriza omwana enzaalwa Bishop Paul Ssemwogerere nga gubumbujjidde mu maka g'abakadde be abagenzi Alipio Luvule Kamwanyi ne Angelina Namirembe abaali bazadde ba Ssaabasumba omujja ow'essaza ekkulu ery'e Kampala. Era Ssaabasumba Ssemwogerere asinzidde ku mukolo guno ne yeenyumiriza nnyo mu bakadde baabo abagenzi abayita mu kaseera ak'okusoomoozebwa ng'akyasoma olw'ebyobufuzi. Tebaakulira mbutta obuzibu background yaffe ya DP temumbuuza wakati njuwa nakyo bati wekitaali yali musajja wa DP naye era nga ku kyalo kino nga ya atimbe bendera eya DP awo era okwati yamusibako kati ya musajja mulema era naye kulaba kwa yajali atuganya okusoma musa yange y'okwebaza naye bano baalemerako bataano. I'm a former Genzi, and then another Mirembe, for the Atuma and the Mania Genki. Would you be a Funana like wearing ya? We are Funa and Wimun Yavokolati, the Barosa. Now, Dambari, you move me home. You don't get a phone and money to sir. Adam Ranamza, Namtuma. Emikolo gino gitandise n'ekitambiro kya Misa ekikulembeddwamu Ssaabasumba yennyini, kyokka ng'okuyigiriza mukwano gw'enfaafe Omwepiskopi w'e Lugazi Bishop Christopher Kakooza yayigiriza era n'akuutira abakkiriza obutalyazaamaanyanga Mukama Katonda waabwe bamuddizenga ekimu eky'ekkumi bayambenga bantu bannaabwe ate n'abo abali mu bwetaavu. Tumutayo na musula sito za femunyanja. Nenda, mugabe, mugabako. Aino kerezia ya gena negati. Nibotu wa 10%. Eyeverenga simbo, elagati uwate yo. Milio ni mwale temitwa lukumu. Message ya feoru alero kumasomo. Tuwelewa wane kabalungi, sento muka mazatu wade, zikole mili mjazo, nafe tuwelewa lungi, ate tuyamba wakaku, tuyambe na kerezia. Omukolo guno gwetabiddwako bannaddiini, bannabyabufuzi n'abantu abalala bangi. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze George William Kakooza, Entebbe. Ate musaza Kabula abalonzi mu kibiina kya National Resistance Movement ekiri mu buyinza mu ggombolola lw'Akajula mu disitulikiti y'erya Ntonde abakedde okulonda bakonkomalidde mu bifo gye balondera. Omusasi waffe Kanwaji Baziwane y'alina ebisingawo. Ekibiina kya NRM mu disitulikiti ya Ntonde olwaleero kitegese okulonda anakikwatira bendera mu kulonda okubindabinda mu kujuza ekifo ky'omukiise w'eggombolola ery'Akajula ku lukiiko lwa disitulikiti oluvannyuma lyeyali omukiise w'eggombolola ly'Akajula Alfred Mutebi okufa gye buvuddeko. Akulira ebyemirimu mu kibiina kya NRM mu disitulikiti ya Ntonde Masembe Jonathan agambye nti okulonda kwa kutandika essaawa 7 z'emisana ga leero okusinziira ku nteekateeka ezafulumiziddwa akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina kya NRM. Abantu banna bebeesoodde okuvuganya okukwatira bendera ekibiina kya NRM nga kubano kuliko Kwerino Matega, Amos Mugume ngono yaliko omukozi ku disitulikiti erya Ntonde, Alfred Akandwa nawo awamu ne atwijuke Moses. Kwa CBS ze Kanwaji Baziwane erya Ntonde.
Musa Zabusiro, director mchibine chitababa scout mu Uganda, elanga ya avunanyizwa kubyokusakira ekibine ekyokano Kamya Richard agambye nti amasomero n'amatendekero agabayizi kyekiseera gongera amaanyi mu nkola ezijja okusobozesa abayizi okwanganga ebibasoomooza olw'okubanga abayizi abataafune bukugu bwe butyo ensejja kubakaluubirira nga bavudde mu masomero. Kano Kamya Richard asinzidde ku ssomero lya St. Paul Secondary School ensangi Katereke mu district ewa kiso ku mukolo ogw'okuyingiza abayizi 12 mu kibiina ekitaba abascout mu ssomero eryo n'asaba nti ng'amasomero n'amatendekero gagunjula abayizi nga basomesebwa eby'omu kibiina abasomesa balina n'okufaayo okubangula abayizi ku ngeri gye balina okukwatamu ebizibu okubigonjoola nga babateekamu obuyiiya era bafuuka abavumbuzi era abayinza okukyusa embeera y'ensi. Kano Kamya agambye nti enkola ey'okuyingiza abayizi mu bibiina by'abaskautu evirako abaana okukulanga bampisa abatya Katonda ne bagondera amateeka n'okuwa abakulembeza ekitiibwa n'okwagala ensi yaabwe ne yeebaza abakulira essomero eryo olw'okutumbula obusikautu. Omutandisi w'essomero lya St. Paul Secondary School Nsangi Katereke, Dr. Chimbo wa Simon Patrick nga naye ayingiziddwa mu kibiina ky'abaskautu ab'essomero eryo agambye nti kirabu y'abaskautu ye yasookera ddala okutandikibwawo mu ssomero eryo eryatandika mu 2019. Abawuliriza ba radio ya Kabaka Kyabasa mujugumiza gwanga mu kibuga Lukaya mu district ye Kalungu mu Ssaza Buddu nga batabibwa ekibiina ekya CBS Fans Club ettabi lye Lukaya balangiridde enteekateeka ey'okuyambako abatuuze mu kibuga Lukaya n'ebyalo ebiriraanyeewo okutumbula obuyonjo n'ebyobulamu basobole okuteeka mu nkola ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka eky'abantu b'okuba abayonjo. Bino babisaliddewo ku kabaga kaabwe aka buli mwaka bakategekedde kunana hotel mu kibuga Lukaya era bano nga bakulembeddwamu nnyini ntebe wa CBS Fans Club ettabi lye Lukaya Wile Seguya bategeezezza nti esira bagenda kuliteeka ku bantu b'omutanda mu kitundu kino buli maka gaabwe okubanga galimu akatandaalo ka buyonjo n'ebintu ebirala. Seguya Wira asinzidde wano ne yeeyanze empologoma olw'okubatandikirawo leediyo eno gy'owuliriza kaakano ne bagamba nti nga bba abafaanizi kiraabu bagenda kuteeka amaanyi mu kuteeka mu nkola ebiragiro by'omuteregga. Era nga tubadde n'omulamwa ogw'okubeera nti twongera okugaziya ekintu kya Ssaabasajja kye yatuteerawo ekitukulaakulanyiza nga n'omulamwa olwayo gwe tuliko tukoze tutya okulaba nti abantu ba Ssaabasajja tubaagazisa ebigendererwa bye eby'okutukulaakulanya. Kati mu mbeera eyo tugenda kuteekawo enkola ey'okutambula LC ku LC nga tukubiriza abantu ba Ssaabasajja obuyonjo nga tubakubiriza okwegatta ku kibiina kya CBS Fans Club okwewala endwadde nga siimu na mutta. Ye Dr. Byansi Moses Kalyango wana na hoteli nga yabadde omugenyi omukulu naye mu butongole yeegasse ku CBS Fans Club eyerukaya. Njagala nnyo okwebaza ennyo enteekateeka z'Obwakabaka ze mwenyigiramu ekyenkanyi bannange mukola bulungi era nze mu ndaba eyange y'ebintu ndaba eddala nga Lukaya Fans Club Obwakabaka ne pulogulaamu z'Obwakabaka zonna ensonga ezo ndaba tuzikutte bulungi. Webale nnyo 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 era tetujja kuweera kuba omulimu gwaffe ogusinga okuba omukulu kwe kusomesa abantu ebintu ebitusuubirwamu. Ekimu ku kyo ky'ekigambo ky'okunnyikiza ekigambo ky'okwagala Kabaka waffe n'Obwakabaka bwaffe. Ogwo omulimu gwaffe. Ekyokubiri ky'ekigambo ky'okusomesa abantu ekigambo ky'okukola tubeere ekyokulabirako kubanga bwe tunaabeera ate obubi ennyo ekisusse abantu baffe bwe tusomesa tebajja tuwuliriza olw'ekyo ekino kya buli muntu lutalo okwerwanako. Era Musaza Buddu ekyamasaba agali mu disitulikiti y'e Lwengo okugasoloozaako omusolo kitabudde abasamize ne batiisatiisa nti bagenda kwekalakaasa bakume ebyoto nga bakoowoola bajjajja bajje babataase ku banaalinnya amasabo gaabwe okunonayo omusolo. Omusasi waffe Tomusange Kayinja kalukuviire ku ntono. Oluvannyuma lwa alipoota ya poliisi mu biseera by'ebijambiya mu disitulikiti y'e Lwengo okulaga nti disitulikiti eno y'e Lwengo yeesingamu amasabo mu Uganda yonna era nga kyategeezebwa nti omuwendo oba obungi bw'amasabo mu disitulikiti y'e Lwengo gusinga amasinzizo agali mu Lwengo gonna awamu ng'ogagasi ag'abakatoliki abakristaayo n'abasiraamu kyasaliddwawo disitulikiti okutandika okuwonza amasabo gasasula omusolo nga kati buli ssabo oba ddene oba ttono oba lya bbaati ttegulo oba ssubi lijanga kujibwako omusolo gwa silingi 10,000 okwongeza ku nnyingiza ya disitulikiti y'e Lwengo ng'omusolo guno gujja kusasulwa nga buli mwaka.
Wabula kino kiwakanyiziddwa nnyo abasawo b'ekinnansi mu Lwengo nga bagamba nti omusolo guno munene nnyo nti n'ekirala okufaananako n'amasinzizo amalala nga Kereziya, kanisa n'emizigiti, amasabo gaabwe masinzizo ate nga n'oluusi malwaliro. Bano nga bakulembeddwamu Ssaalongo Kabiito Muwanga beekubidde enduulu ewa Maama Fiina ng'omukulembeze waabwe ow'oku ntikko abayambe nti kuba ye yabataasa ne ku munnamagye omu eyali atandise okubabba. Kati sente ezo emitwalo 10 tuzijja wa? Tusaba otuyambe ku nsonga eno nga bwe watulwanirira ku Meeja Muwanga, kubanga amasabo gaffe tusabiramu busabizi bajjajjaffe. Akulira abasawo b'ekinnansi mu kiwayi ekya Maama Fiina mu bbendobendo ly'e Masaka, Ssaalongo Nansamba, agambye nti ng'akyali ssentebe w'abasawo b'ekinnansi, kino kikafuuwe eky'okusasuza amasabo gaabwe omusolo tajja kukikkiriza, n'alabula yenna n'alinnyisa engatto mu masabo gaabwe nti azze kusoloozaayo omusolo aleka ng'alaamye nti kuba bajjajja be bagenda okumwekolerako. Teriyo musawo wa kinnansi gwe bagenda kutulugunya nga wendi. Kukiriza batulugunyenze na yenze nja kufiririra omusawo w'ekinnansi mu kuleeta Masaka. Yakulira abasawo b'ekinnansi mu Lwengo Ssaalongo Ssemanda ya Siini Galaba agambye nti ye kyamanyi ekigenda mu maaso kyakuwandisa abasawo okujjamu abakyamu abakola ebikolobero omuli okusaddaaka abaana, okusobya ku bakyala n'ebiva ebirala mu basawo ebivumaganyisa omulimo gwabwe guno. Tomusange Kayinja ku CBS Masaka City. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze, tuddingana ku ssaawa 8 n'amawulire amalala mu bujjuvu tova ku mukutu kya basa.